kati awo nayo nyinyi watu batutambulira omuntu kujjo kulambula muziki tuguno asubire ki tulako mulongo tawa kugamba mbojjano subira okulaba ekizimbe ekyenjawulo ekitali mu Kampala wanoona mbojja wano subira ogenda mu munaara omunaara ogwo n'oguyimirira mu n'olaba Kampala yonnanga efuka midde wansi n'olengera nejoterengeranga ekyewunyisa nti singa abantu b'ennambole bonna boolaba singa bazeni badduka bonna nitugula zi ofiisi bonna bayinza okuggwera muzikiti guno ne muggalawo nga tewaliwo yenyize nga bw'olabye nti ogw'abasajja ogw'abakyala nawali oluggya olwawali nezi ofiisi ezizino zonna zonna abantu emitwalo ena teguyina mu buzibu bonna kubatereka bulungi kubanga sijja gamba kubamira bubamira gufuuka timba kubatereka bulungi nga bali comfortable ale n'omala n'ekifo kubanga wano mu biseera ebyayidi wane abantu emitwalo 10 bebasalira wano kubanga mune emmotoka 12 ziggweramu mu kupaking naye ate ku lunaku olwayidi engeri gye zibeera ebweru abantu emitwalo 10 baggweramu bulungi wonna kwegamba ekibangirizi kyonna kyonna nga bwekiri abantu emitwalo emeka omuzikiti gwonna okutwalira wamu kuba gulina ebitundu bibiri ogusalirwamu wansi na wano waggulu wonna omuzikiti gwonna okutwalira wamu gutuuza abantu emitwalo esatu n'ekitundu naye ku Iddi tusingako awo wona abantu bameka wano 13 tutulemu tulabe tutule kati yao muntu wano muntu na tutula bwetu sene ntule eno osubira kutula bwoti naye ate ntulira dale nyuma no tebenkira obulungi yeno ngirabye fya basajja tuze tutude bwetu tibulungi nyo n'abanene bakisobola kumanyiza mubiri ee mugana wa atecho ngwe ompadde chipya nyo muislamu okutula na tebenkero bulungi bwato bwatula tujita entula y'ekiswahili nacho kyajja ni kifuka ngombo mukuva mu ngombo ne kifuka dada kigambe kitegerekeka kakati era ebimu ku ebibenda ba ebifule ekifuchuno nange binandirabye ubera echa tendo ndaba endabirwa mu kala ndaba mu yellow green blue kakati kigendererwa ki munnange era nga bwe nagambye ko walinga tutandika design yo muzikiti guno ba designing iranga bagattika okalisha ennono za mirundi ngesatu eyekiwarabu n'obusiraamu eyekizungu n'ekifirika oba ekiddugavu bw'otunula waggulu era tujja genda nga tutunula ojja kulaba design eringa ebimuli design ye iringa ebimuli yatandikibwa abasiraamu abedda oluvannyuma lw'okusoma ekitabo ekitukuvu Korani nga Katonda atenda eggulu bwe yali yoyota gyalitwala abakkiriza be yagamba nti yali yoyota lyakiragala lirimu ebimuli ensuku ozigudde akaleka emigga gy'amata simanyi ompulira nkuwulira emigga gy'omubisi gw'enjuki yekaushala obudde obuweefu buti tuliyambalanga sirika agonderera ng'emiti oliyitanga n'omutino gati muti gwe ogw'ekinazi muti gwe ogw'ebibala jyangu ng'otambula nga gutambula guti nga noga kale kutama ne gukutama nga gwebase eri ffe mu ddiini tuyitayo jjana akati engeri Katonda bwe yatenda ejjana mu bitabo ebitukuvu naddala ekitabo Qur'an bismillahi rrahmani rrahim alif lam mim kakati nabagamba kanaffe katusiige art w'ebimuli ebyefaananyirizaako Katonda nga bwe yatenda ejjana emirembe emyerere amaaso ne gakkakkana kino wandikigezeza ku Taj Mahal ekizimbe ekyo kiri India kubanga kyo kino kya bulambuzi nga muzigiti naye obigeza ku Hanging Gardens eziri oba zino piramidi kubanga kati bino ebirala kati nga Makka kyo kya ddiini abantu bagendayo nga bagenze kulamaganga era basubirayo empeera n'abagende namugongondooza nabo bwe kiri naye kati wano abantu bajja kulaba kizimbe kya njawulo abatali basiraamu abasiraamu bajja kujja nga bajja kusalira mu kifo ekirungi ekinyirivu
bojja wano okusaalira otosuubira omugamba nti ate ettaala yange baagibye osuubirawo security nga bwozza era bw'oddayo يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون Okay, mpozi omulambuzi bwe tuli mu kulambula nayo na kulwaliro oba naawe agenda okujja okulambula omuzikiti guno tojja noga nti nno eddakiika satu essaawa emusaawa bbiri ojja kubanga ofunye ekituufu ekisangibwa wano kakati twabadde tukyayogera ku omulaba design y'ebimuli ebyo ebikakkanya amaaso oyo nno nebadde nkunnyonnyola nti edizayini w'ekiwarabu kisiraamu kati ate bw'otunulira endabirwamu ziri omuzungu aziyita stainless glasses baazigula mu nsi y'eyitale olwo tuvudde mu bawarabu hatugenze mbazungu kati ati oyo oba kali kyeyo yey'omuzungu ne kale eno nga bw'ogiraba nayo kala ya muzungu era ya dizayininga kale eyo naagitusiimira yali omu ku bayinjini yali mu Germany n'omu Germany ayingiddewo era bwe bamulaba n'agamba kale n'enyuma wano eno y'enyuma naagituteeramu era ne tugisiima era kivula nti ekalikya tugattika ngani bonnagambye nti kalikya y'omuwarabu kisiraamu ey'omuzungu endabirwamu kala kati ate n'embaawo embaawo zo zaffe ffe abaddugavu ye heritage yaffe baateekamu naffe kuba guno muzikiti guli mu nsi yaffe era tugenda mawanga gabawarabu osangemu wuuti oba embaawo zino wano we waffe akati oteeka okuteekamu ekintu ky'omufirika naawe kuba kino kintu kikye mulambuzi munnange gwali eyo ng'okyayonoona ekintu kyonna ekifaanana bwe kiti kino kyaguyiga kikulu nnyo okuvaera mukuluziwa ali mu kifo kino eky'ebyobulambuzi ekirina enkizo ennyo ddala naddala ku lukalo lw'omufirika agamba nti nno olubaawo nga luno oba omutinga guno kyankizo nnyo eri omuddugavu tweyongereyo maaso mu kulambula kwaffe hamani kalanza muweerezaawo tulina omukuluziwa atulambuza emiwuku ebyo ebifuula ekifo kino okubeera ebyettendo oba ekifuula uganda okubeera ekkula nga gwe gumu ku muzikiti kati si gwe gusinga ddala obunene mu uganda gwe nanti kyekitebe ky'abasiraamu tweyongereyo maaso era kakati ennyukuta ezo ziraba ebiwandiiko ebyo ebiri ku bisenge ebyo ennyukuta ezo zaawandikibwa mu lulimi oluwarabu lwe luwarabu olwo lwolaba oluwarabu naye ebigambo bya mukama katonda sikulaba bulabi kifaananyi makulu ezo ennyukuta ezo zonna z'olaba baazigira dda mu kitabo ekitukuvu Kolaani essuula ezo nkulu erifa abagoberezi b'eddiini eno busiraamu ezituwa essuubi ezituzzaamu amaanyi ezikwongera okunywera mu kwesinza mukama katonda n'okwewaayo wonna gy'ali naddala amannya ga mukama katonda 99 ge gali waago gagali anti kati omulambuzi nzize n'agenda okujja ddi omaze omutegeeza amannya ga allah ameka 99 kyava ku kyobutatuuka 10 erimwero lyabulira waawe anti munaye erimu lino erisemba lye erya allah ye nga ye obwannamunigina yenkuluze erinnya lye ery'obwannamunigina ye allah kakati gano amalala 99 ge gamutapota yaani ono allah yaani ntuuse wano omulambuzi nga funa nti era nga tegeera ntya wallahu lladhi La ilaha illa huwa uli mwamekawo nanti ntandise ennyanjula katonda yoyo asinzibwa teri mulala amugattibwako ali mulgaibi wa shahada amanyi ebyo amanyi byonna ebyeyolese nebyo era mujulizi kwebyo ebyekwese Ar-Rahman omusaasizi ennyo Ar-Rahim era bw'atera kugamba ow'ekisa ekingi Al-Maluku Katonda ye mufuzi Al-Kudus Katonda ye mutukuvu asembayo Salam Katonda ye mirembe Ekitegedde ege gamanya kwegamba buli wowulira ng'emirembe tulina omutima guwanka wanka ng'ojjaku wano ng'osomako kumanya ga mukama katonda kati bwe tutuuse wano tuli era mu makkati kubanga situtambulidde dakiika 10 lyokka
tulabye waggulu amataala ago galaba abazungu bagaita chandeliers chandeliers ezo amataala ago gakolwa Misiri olutufudde madafa abajamani abantale abaki tukomewo jamani wano mu Misiri Misiri esebu aino tale ngabo giraba ezito watani bibiri etale mu bweti ngabo giraba yonanga bweti ngabo giraba tani ebikumi evi tani bibiri bweddu esebu ogatezo tano noweza envubu ezito wa okuve Misiri okuve Misiri wana unatulaba abantu bamekawa mu line bikumi bisatu bweddu line eji omulambuzi yanagadde okumanyira ni esooka eyokubiri eyo eriko ebiri byennyini nnyini layini esooka nga bwetwagambye bwabakulu kati ngaowe kitibwa mufuti w'eggwanga bwabazze ne bamaseeka abo boolaba abakuukuutivu bamuddako awo batula ku layini eyo esooka ntegedde era abayivu betulya ku layini eyo esooka nabbi Muhammad yakisomesa bw'atyo nti ono omuyivu amanye eddiini yabagituulako ono munna abasomesa bwakola ensobi ono yamutereeza ng'amuliraanye wano amulinaanye so siggwe munnange akyalimu nga tonaba kubikukamu nnyo twabisoma totera nnyo totuula nnyo ku layini ene wano wano wakati kati awo kugamba siveno nenesolesayo nti kangene ku layini esooka nangeewewo okkirizibwa okutuulawo naye era ebiseera ebisinga bwomanya nti eddiini toli mukenkofu muyo ogyewalanga wano kyetuyita mimbari mimbari mu Luganda olwangu tugiyite nti gemadaala agaateekebwawo ekituuti omubuulize gwefe gwe tuyita imaamu waayimirira nga imaamu w'omuzikiti ayimirira ku kituuti ekyo waggulu kati n'olwo nno abantu bonna batudde muzikiti ne bamulengera n'atandika okubasomera ebigambo bya Mukama Katonda akati ekituuti ekyo enzimba yaakyo mwanange nayo yanjawulo togenda kisanga mawanga g'abawarabu tunulayo olabe tulaba ndaba mbaawo olaba mbaawo ezaffe abaddugavu eraba dizayininga kwegamba okusikayo ennono yaffe eyo gye twava era kwe kuzimba ekituuti ekifaananira ddala ennono yaffe wa gye twava ng'omwana w'omuddugavu